mwebale kwe kuumira kumkuto uga Uganda lifestyle. Amanya sega wa murishidi. Mbagala nyo enaji musinziro kubanga mugo belida. Ziro msambu ziro ya mchwe na mkaga nkaga mwana atano mbili. Ngoe na ya galo kuja njewa urado wa ausas umoge jo. Pressure sukari amanya agaluma anamwe nga mutufu amanya matono ago mchisenge. Itakwezi namba ili ya once kuscreen. Delivery weli dagali ya abu. Katika kati, emboze liwo, yeyomu na maje, Major Gordon, atwembe mbeiro. Onono, Major Gordon, atwembe mbeire, onono, yageze maso nokubanga, akwatibwa. Oluvanyuma, rama ulire, agavudu nga gara gantino, yase, yali mukaziwe, Marion. Tukamuhabuwa era oluvannyuma omulambo ne bagenda ne bagukumako omuliro ne gusirika olwamaze okumutta ate era omulambo ne bagukumako omuliro n'ogenda maaso n'okubanga gusirika kati nonno omwami ono atamumanyi yaani ono omwami Major Gordon yabadde adumira ekibinja ekikola ku kunoonyereza okwenjawulo ekitwandiise Commander Special Investigations Bureau mutendekero ly'amagye erya Uganda Military Academy Kabamba era yagenze mu maaso n'okubanga akwatibwa era ono yakwatiddwa ne muganzi we yategerekeseeko erya Asumpta. Muganzi wa Asumpta ne yagenze maso n'okubanga akwatibwa. Kati nonno banabana bateeberezebwa okuba nti nno be babadde mu lukwe okutta omukyala Marion. Mu kiseera kino eno abakwate bane eno nonno bakuumirwa ku kitebe ky'ekitongole ky'amagye ekinoonyereza ku buzibu emisango egy'amaanyi ekya Chief Tainse Military Intelligence CMY okitegedde bali ku CMY saidi zeye mbuya jibagena maso n'okubanga bakuumirwa kati nonno okongera okunoonyereza kuba neno bye bagenze okubanga bakola wano ne police yasobodde okubanga ebeekattako bagena maso n'okubanga banoonyereza ki byabadde bitya era kyavudde ku ki kati kigambibwa nti nno Major Gordon ono abadde amaze ebbanga lya myaka ebiri nga yawukana ne mukyala we Marion era ng'ono abadde amuyinamu omwana wa myaka etaano. Okunoonyereza kulaga nti ofiisa ono abadde amaze emyezi esatu ng'aperereza mukyala we ono oba yali mukyala we amusonyiwe bakomeo bademu bakuze omwana wabwe sina kindi bongere okuzaala abaana abalala nga mugakomeo maka ofumbe kati nono wano famire y'omugenzi yageze maso n'okubanga etegeeza nti omulambo gw'omuntu wabwe bagusanze ku faamu owa Major Geno Finance Katirima ononono anga yawumula famu elisaidize eyo entusi mu district yesemba bule kati ono bamusanze lwabadde lunaku lwakutaano lwa wiki ewedde naye nga mutuufu bagenze otuuka ku mugenzi oba ku mulambo nga bamokya bado nagenda maaso n'okubanga afuuka bisirinza kati bano bategedde batya timuganda wabwe yafa akasimu nonno ko mugenzi kigambibwa nti nno bwe bamala okumujambula mbwensi n'ogenda maaso n'okubanga mba mu ky'omuliro nonno bakakanyuga okumpimpi awe bagenda maaso n'okubanga bakasuula emabbali okuliraana owoyo mukyala bambi gwe bagenda maaso n'okubanga bocha era waneeno ofisa wa polisi yatuukawo Sergeant Anania Bahira
Onono yagenze maso n'okubanga ategeeza nti yakebera mwaka akasimu n'asobola okubanga ayogerezeganya n'ab'enganda. Era waneeno weyogerezeganya nabo n'abagamba nti munnange ono waba muntu wammwe yattiddwa era n'ayokebwa era mufu. Kati banono bagenda maso n'okubanga beekolamu omulimu ng'abafamiri ne bafuna entambula eyabatuusiza ddala ku faamu eya Major General Katrina. Era bagenze okutuukayo bagenze sanga nga muganda waabwe bisirinza. Era wano ne bagenda maso n'okubanga bamukwata poliisi n'emubawa era ne bamwolekeza basobole okubanga bamuziika. Kale nonno omwogezi w'amagye mu ggwanga Brigadier General Felix Kulaije onono yagenze maso n'okubanga avumirira ekikolo ekyakoleddwa ofiisa waabwe n'ategeeza nti nno yakikoze ng'omuntu so singa UPDF nti era ajja kuvunaanibwa ng'omuntu. Onono nno yeewunyiza engeri ofiisa waabwe gye yajja omutima ogw'ekko n'akola ebikolwa ekyentiisa nga kino eno kubanga bo ng'abamagye bino ebintu tebamanyikiddwa kuba nti babikola kuba amagye ga Uganda munaega mpisa. Kale ettemu bwe lityo lyagenze maaso n'okuba nga libeerawo kibi nnyo kibi ddala.